Sabasajja kumatikkira go ag'omulundi guno kyayitiridde buli mwaka biba birala tubeera tugenze mu maaso ebikadde biwedde otutumudde nnyo nnyo okuva mu mwaka oguwedde Katonda kkuume mwennyango. Olusozi Naggalabi lusozi lukulu nnyo mu Buganda nga luno omulangira abagenda okulya engoma yatikkira olwo n'afuuka Kabaka. Katikkiro wa Buganda kasita amaliriza omukolo ogw'okwanjulira Obuganda omulangira abissa akaggolo Katikkiro Ssaabalangira Nnaalinnya Nnamasole bategeeza Ssemanobe akuuma olusozi lw'e Naggalabi olwo n'ategeeza Ssebwana ow'e Busiro wamu n'omwami w'eggombolola ly'Ensangi wamu n'Obuganda bwonna olwo ne bateekateeka emikolo gy'okutikkira Kabaka. Omulangira abagenda okutikkirwa bw'aba atwalibwa ku lusozi Naggalabi ayitira mu kkubo lya Nneebalami Mayanja aleme okusisinkana omugga Mayanja kuba nago omulangira olwo n'alyoka atuuka ku lusozi luno olw'e Naggalabi. Ssaabasajja kumatikkira go ag'omulundi guno kyayitiridde mu mboozi yaffe ne Katikkiro Ssemanobe Mukalazi Kimbowa agamba nti emikolo mingi egy'enno n'egikolebwa ku mulangira abagenda okulya engoma ng'egisinga gikolebwa ku lusozi luno olw'e Naggalabi. Mukalazi Kimbowa agamba nti emikolo gino bwe giba gigenda mu maaso abalangira bonna mu Buganda bakwatibwa bonna ne bateekebwa mu kkomera olwo baleme kuleeta ttabbu. Ngono ye yayalira maaso mojo olubugo kwe yatuula ng'atikkirwa e Naggalabi mu mwaka gwa 1993 atubulidde engeri emikolo gyonna gye gyatambuzibwamu egy'okutikkira Kabaka mu mwaka gwa 1993. Katikkiro wa Ssemanobe ono Kimbowa agamba nti omulangira bw'aba tannaba kutuuka ku lusozi luno olw'e Naggalabi atuuka mu Nnamusalwa n'olutalo lw'ebirumbirumbi. Naye omulangira ajja n'ekikajjo ekiganda kyajjo wa masimbi mu kikajjo nga kimenyeddwako Ssebanobe aba n'ekirumbirumbi kyekisagaza ekita ekikuuliddwamu. Ku lusozi luno olw'e Naggalabi kuliko ennyumba enkulu nga ku zino kuliko ennyumba Buganda ennyumba Bwanika nga zino zonna zikolebwamu emikolo emikulu ng'omulangira tannaba kutuuzibwa ku Nnamulondo. Buganda edda omulangira ennaku 2 naku zino zaakendeera kuva mu gyeyo ne bamuleeta mu nnyumba Bwanika. Olwo omulangira bw'ava mu nnyumba zino bamutwala butereevu kafumbu ka Nnakibuuka ng'eno waliwo entanda Ssemanobe gy'amusibirira okufuuka Kabaka olwo omukolo gw'okumusiba ebifunduko ebibiri ebimufuula Kabaka bwe gyaggwa wamu ne Nnaalinnyayo Lubuga olw'emikolo emirala egy'okutikkira Kabaka gy'agoberera. Nze nga Kabaka afuga Obuganda buli mulabe wange ndi muwangula. Buli kika mu Buganda mu mwaka gwa 1993 kyakola emikolo gyakyo mu kutikkira omutanda era ng'omwaka guno gwa 1993 Obuganda tebugenda kugwerabira anti Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwena Mutebi II lwe yatuuzibwa ku Nnamulondo y'abajjajjaabe oluvannyuma lw'Obwakabaka okuddamu nate okutojjera. Nnyo baali bamanyi Kabaka naye ate abalala bangi nnyo baali tebamumanyi ate abalala bangi nga babayingizibwamu emitima emibi. Kale tugamba nasanga y'abantu baali basanyufu nga bamaze okutikkira e Naggalabi omukolo ogwali e Naggalabi kwe gamba gwali muyitirivu. Wabula emikolo gy'okutikkira Bakabaka ba Buganda gyakolebwa nga kiro wabula ng'enteekateeka eno yakyusibwamu. Egyo n'egisinga obukulu gyabanga gya kiro naye twasalawo tukola emisana olw'okubuuka tuyajja Obwakabaka. Mu mwaka gwa 2017 Obuganda bwe bwali bujaguza amazaalibwa g'omutanda ku ssomero lya King's College Buddo Maasomo gye yasiima n'alambula olusozi luno olw'e Naggalabi ng'ali awerekeddwako maama wa Buganda Nnaabagereka Sylvia Nagginda wamu n'abaana b'engoma okulaba olusozi luno engeri gye lufaananamu. Obadde okimanyi nti Kabaka ekifo mwe bamutikkirira taddayo? Ng'amaze okumutikkira akomawo obukomi mu nnyumba y'eri Buganda. Nga tujaguza emyaka 30 nga Ssaabasajja Kabaka atudde ku Nnamulondo y'abajjajjaabe ng'alamula Obuganda olusozi luno Kabaka yasiima n'alukwasa ekitongole ky'ekyebyobulambuzi wamu ne Kabaka Foundation okulaba nga lubirabirira. Wabula olusozi luno olw'e Naggalabi lugenze lufunda olwa bannakigwanyiza abazze beesenzaako nga wabula Obwakabaka bwa Buganda buzze bukola ekisoboka okulwanirira olusozi luno okulaba nga terusaanawo. Gazi nnyo mu nteekateeka y'Obwakabaka kyaweebwa square mile namba n'ekize kifunda
era kize kigenda k'ebintu abantu bangi. Mseera kino ekitongole ky'ebyobulambuzi mu Bwakabaka bwa Buganda kirina enteekateeka y'okufuula oluguudo lwa Nebala Mimayanja okulaba ng'oluguudo lwa byabulambuzi mu Buganda. Olugendo lwa Kabaka omulangira paka lwatuka ku Namulondo okuva lwayita eno esseggugu eno najja ng'atambula paka n'ayita e Kasenge n'agenda awo bonna olugendo luno oluguudo luno lwa byafaayo era ensonga lwakindoza baalutuma Ssemakookiro Road olusseggugu olwakubafa abantu. Olunaku lw'enkya lindiira ekitundu ekirala nga tukutuusaako emboozi ey'enjawulo ekwata ku matikkira g'omutanda ag'emyaka 30 wano mu mawulire gaffe amasukkulumu nange Karo Nakibuule wano ku Delta TV.